Thank you very much, Comrade Joel. Oluzungu olusinga olwogedde. I had hoped that one of the journalists would actually ask me a question about the entertainment, about the attack on the arts and entertainment industry, since I'm one of them. But now that you did not ask that question to me, allow me to ask that question to myself. So, Honorable Kyagulanyi, now that you are an artist and there is an attack on the art industry, what do you comment about it? For starters, I want to remind my fellow artists, my fellow creatives, that includes the singers, the songwriters, the music producers, the actors, the poets, the journalists, the filmmakers, the painters, and all people whose work is bent on talent, that there is a deliberate and aggressive attack on our creative rights. The government of Uganda is panicking because they are facing a very big threat, and it comes from the creative industry. You've seen that they have regulations that they've slapped on us, where before you do any creativity, before you sing a song, record a comedy skit, paint a picture or anything, you must get permission from the government. Now that's very unreasonable, it's very oppressive, but unfortunately that's exactly what's happening. And I want to provoke the minds of all artists, to call them to attention, to remind them that there is no better time for them to fight for their rights. Artists are Ugandans and they have the same rights as other people. A politician does not have to submit their speech to UCC before they can give it. And therefore artists are not supposed to be vetted by people that are not artists. That is an attack on creativity. That's a mission to destroy the creative industry in Uganda. As we speak right now, the Bizonto Comedy Group are under illegal detention for close to 4 days now. Gerald Chiwewa is under detention. And yes, they are coming for you, my fellow artist, for you, my fellow writer, for you, poet, painter, or any other work of creation. I just thought I should use this platform to address that. Kanchidemu ne mu Luganda. Tinabadde nyine suubi nti mwe bannamawulire mujja kumbuuza ekibuuzo. Nti Honorable Kyagulanyi, engeri gy'oli munnabitone, engeri gy'oli muyimbi, nga tulaba nga waliwo okulumbibwa okw'amaanyi okwakoleddwa ku industry yammwe nga bannabitone. Naye engeri gye muganya okimbuuza oba engeri gye mutakimbuuzizza nze nja kyebuuza. Kati Honorable Kyagulanyi, engeri gye balumbye era ne basiba banno okyogerako ki, era nja kyogerako nga bwe nkyogeddeko mu Luzungu, nti okumala ebbanga ddene gavumenti yawa ne badde yagala okusirisa abantu. Baasirisa abaasoma, baasirisa abasawo, baasirisa abakulembeze mu madiini, baasirisa abakulembeze ab'ennono, kaakati baagala kusirisa mwe bannabitone. Lwaki? Kuba balabye nti muli b'amaanyi nnyo. Industry yammwe yaleeta omuntu kati agenda okusiguukulula Nakyemalira Museveni. Kino nno tebakikola kulwanyisa nze nzekka, wabula okulwanyisa buli munnabitone. Baagala okumakinga sure nti industry eno tewageza kuvaayo muntu mulala atwala example bakyakulabirako kya Bobi Wine kuyimuka naye atera abazoganyi. Ensonga lwaki tebaagala just kutta byange nga omuntu weewaawo emyaka 2 egiyise bawera music wange okumuperforminga live n'okumukuba ku radio. Naye njagala mumanye kino tekwali kulumbibwa kwange nzekka ng'omuntu, kwali kulumbibwa kwaffe ffenna nga bannabitone. Kino njagala mukimanye, era yesaawa mwenna muyimukiremu, mukozese kye muyina, mukozese ebitone Katonda bye yabawa, tulwanirire ekyaffe.
kubanga singa tutwebereramu njagala obategeeza nti mu bbanga tono nnyo wajja kuba tewakyali music industry, wajja kuba tewakyali musizi wa bifaananyi, wajja kuba tewakyali comedian, wajja kuba tewakyali mukozi wa katemba n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ndowoozeza nti ekyo kikulu nnyo okubabuulira. Now coming back to the question that was addressed to me, Kayunga Paul said that now that NUP has become the registered version of People Power, what happens to People Power? But I remember I gave you a simple example and said that Bobby Wine was the one who was known and popular amongst the people of Chadondo East. But because Bobby Wine could not be registered and could not feature on the ballot paper, we introduced Kyagulanyi Ssentamu, who was little known to them. Now I give back the question to you, my brother Kayunga Paul. What happened to Bobby Wine? Did Bobby Wine die? Up to now we know that Bobby Wine is Kyagulanyi and Kyagulanyi is Bobby Wine. And that means that, yes, we've told you that NUP is a registered version of People Power. Therefore, People Power stays. People Power is NUP and NUP is People Power and vice versa. There was again a question, what happens to our other allies from other political formations? I'll give an example of JEMA. These are our very close allies. Our coordinator in Busoga is Honorable Asumani Basalirwa, who is the president of the Justice Forum, or JEMA. We told you before and we tell you again that People Power is wider than ourselves. People Power is a platform that brings together all forces of change, at least the willing ones. Unfortunately, we could not register People Power. So in a rub-a-dub style, we registered NUP. I say that again. You know that Museveni and his dictatorship was so scared of the People Power idea. They gave an order, of course an illegal order, not to register us as a political formation. And yes, they went ahead and paid one of their apologists to register People Power as an NGO looking after old people. But like we always say, they calculate 2 miles ahead, we calculate 20 or 40 miles ahead. People Power. You know by now that they've already sacked the top officials in the Electoral Commission. They just can't believe how we did this. So for those who are doubting us, I want you to know that the same way you saw NUP before your eyes, not knowing where it came from, is the same way you're going to see us in State House, and you will not know how this happened. So we say to our comrades, our allies from other political formations, that we are working with you. We are going to work with all these allies. It is going to be a People Power alliance. It's going to be a coalition of the willing. We have comrades from other political parties that are already working with us, and we'll be streamlining and informing to you, you ladies and gentlemen, how we are going to proceed. But again, we further call upon others to join us, because we've said this in the beginning and we say it again, that we can't do this alone. We must do this all of us together. Good enough, the people of Uganda are already on our side. We are the leaders, but the population that we are leading is already ahead of us. So we call upon you, our brothers and sisters from other political formations. We remind you that we are not your enemies. We are your colleagues. We are here to remove Museveni, no other business. And if you are also on the same mission of removing Museveni, please gravitate towards where Ugandans are pointing. And you know exactly what I mean. I thank you, and I want to invite my other comrade to Muluganda. Baba, mbaire nkoba oti mbyogere Muluganda.
Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo. Ensonga nsabiddwa nziddemu mu Luganda. Okusookera ddala njagala okutuusa okusiima kwange ku lwange ku lw'ekibiina kya kya National Unity Platform ne ku lw'omugendo ob'ekisinde ekya People Power okwebaza bannayuganda bonna bonna olw'okutwaniriza n'okwaniriza ekirowoozo ekya National Unity Platform. Okubabulira amazima twalina okweraliikirira nga twebuuza bannaffe banaatutegeera bulungi engeri gye buvuddeko bannayuganda gye babadde tebawa nnyo mwoyo mu ngeri gye bakulemberwa nga tulowooza bayinza okubuzaabuzibwa. Twebaza Katonda, twebaza abakulembeze bannaffe, twebaza mmwe bannamawulire olw'okutuyamba okutuusa buno obubaka amangu ddala okusinga bwe twali tusuubira. Okuva ebule n'ebweya abantu baze batuukako batuusako obubaka nga batwebaza olw'okutebuka, olw'okulowooza maaso, olw'okubeera abagezi ate n'olw'okubeera abakujjukujju. Nakyogerako li nakakano nja kyogerako nti bwe twali mu Kyaddondo nga neesimbyeyo kuba omubaka wa Parliament baali bamanyi nga Bobi Wine. Era twalina okusoomoozebwa kubanga erinnya Bobi Wine siri eriri ku biwandiiko byaffe nga twebuuza nti abantu abamanyi nga Bobi Wine banaakola batya bwe banaatuuka kalulu nga tekuli Bobi Wine nga tekuliko Kyagulanyi. Naye nina essanyu obategeeza nti nga bwe kitaali kizibu okutegeeza abantu b'e Kyaddondo nti mazima amatuufu Kyagulanyi lwe lwali oludda oluwandiise olwa Bobi Wine. Nabwe kityo twafuna omukisa nga tukozesa amagezi ag'ekika ekyawaggulu wakati mu kusoomoozebwa ne tuwandiisa ekibiina ekya National Unity Platform. Era mbategeeza nti kijja kuba kyangu nga bwe kyali e Kyaddondo okutangaza abantu baffe nti mazima ddala National Unity Platform lwe ludda oluwandiise olw'ekisinde ekya People Power. Kimpe essanyu nti kino ate baakitegedde mangu nnyo, kyatutwalira wiiki 3 nnamba okutegeeza abantu b'e Kyaddondo okutegeera nti Kyagulanyi eyali Bobi Wine omuwandiise. Naye ate tenawera na wiiki naye ndaba nga bannayuganda abaakitegedde dda nti National Unity Platform ye People Power empandiise. Ekyo twebaliza Katonda naye twebaza abakulembeze bannaffe mwenna, twebaza n'abo abagenze maaso okutuwa ziyafeesi okwetooloola eggwanga. Ezimu zaguddwawo dda, endala zijja kuba ziggulwawo era ng'obukulembeze bwaffe bwe bunaatutegeeza. Mpozi okudda olunaku lwa leero ekinyimiriza wano kwe kutongoza kaada zaffe ez'ekibiina n'okweyagala oba okuba obulatti nga tubategeeza bannaffe ababadde nga batuwa amagezi n'abalala nga batukiina nti tugenda mu lwokaano lw'okulonda lwe baatuumye okutuula ebigezo ebya demokulasiya naye nga tetulina senta ya bigezo, era nga bonna batunuuliranga abo abasitudenti abageze ennyo, abalina abasomesa abageze ennyo abagenda okuyita ebigezo mu madaala aga waggulu naye nga tugenda bituulira ku muliraano. Era banaaba bagamba abayizi abayise baawa nga bajja kuteekako linnya lya ssomero ddala. Nina essanyu obategeeza mwenna abalonzi n'abo bagenda okwesimbawo nti tulina senta y'ebigezo mwe tugenda okuwangulira ebigezo. Era senta eyo kanyogere nkubewo. Era senta eyo bagiyita National Unity Platform. Eina akabonero kangu nnyo okulaba, akabonero ka manvuuli ng'eno mwanyinaze Nusifa Nakato gy'akutte. Njagala okutwala omukisa guno okweraga olwa kaada yange gye nnyina ennungi bweti ey'ekibiina kya National Unity Platform. Era okubategeeza nti kaadi zaffe zitongozeddwa olwaleero. Obukulembeze bwaffe bujja kuba bubalambulirira
engeri kaadi ezo gizigenda okufunibwa. Ampozi kankozese n'omukisa guno okuddamu ekibuuzo ekyambuziddwa nti engeri kati NUP oba National Unity Platform bwefuuse oludda oluwandiise mateeka olwa People Power, abaffe People Power kyekigendo gituukako. Okukiddamu ekyo njagadde okifaananya era mu Kyaddondo nti Kyagulanyi lwe lwali oludda oluwandiise olwa Bobi Wine era ne balutegeera era ne luwangulira ku bitundu kumpi 8 buli 100. Abaffe kiki ekyatuuka ku Bobi Wine? Yasaanawo? Bobi Wine yakyaliwo? Kuba mazima amatuufu Bobi Wine Kyagulanyi ne Kyagulanyi ye Bobi Wine. Mu mbeera y'emu nina essanyu obategeeza nti oluvannyuma ate lw'okuwandiisa National Unity Platform, People Power esigalawo ng'ekisinde oba ng'omulamwa, kuba People Power kyali kirowoozo, People Power mulamwa. Era omulamwa ogwo gusigala nga gwe mulamwa ddala gwe tuyimiriddeko. Kitegeeza nti People Power ye NUP era ne NUP ye People Power. Bambuza n'okumbuuza nti kati olwo abaffe ki ekiba kituuka ku bannaffe be tubadde tukolagananga nabo. Nabategeeza nga tutongoza NUP era nja kuddamu bategeeze nti People Power kigenda kusigalawo ng'ekirowoozo ng'ekisinde ekitugatta ffenna bannankyukakyuka. Era twabategeeza nti People Power egenda kubeera People Power Coalition oba Alliance. Tukyali mu bigere bye bimu ne bannaffe be tukolagana nabo abava mu bibiina ebyenjawulo. Mbawadde ekyokugezesa ekya Honorable Asumani Basalirwa nga ye coordinator waffe ow'omubusoga naye nga ye president wa Justice Forum oba Jema. Tulina enteekateeka egenda maaso ng'ekolagana ne bannaffe abo bonna naddala abo be tukkiriziganyiza nabo. Ekyo nno kitandikira Alliance etandikira ku mukulembeze wa ggwanga, kubanga era bannaffe aba Jema tebataddewo president, era tugenda mu maaso n'okuyita bannaffe abalala nga bwe tuze twogera, nga bwe tuze tubawa ensonga yaffe nabo batwegatteko, tutandikire ku Museveni bamumpeemu kubanze mwewulira. Kubanga bwe tukaanya nga bwe tuze tukaanya ti presidential candidate tuleete omu, era nga nze neesowoddeyo dda era nga natandise dda n'okuwoominga, then tujja kuba tusobola okukolagana okukka paka ku LC. So tugenda maaso n'okwogeraganya era nga tujja kujja nga tubategeeza bassebo ne bannyabo.